Ebigezo bya siniya ey'omukaaga nga bimaze okudda. Ntuuseeko awaka wa Christine Namata ebutuntumula mu disitulikiti y'e Luweero. Namata musanze ayoza bintu egimu ku mirimu gy'asobola okukola obulungi. Ono antegeeza nti obubonero 17 bw'afunye abadde tabusuubira. Ebibuuzo tebivuddeyo nga bibi. Binsanyusizza nnyo wambadde sikisuubira kufuna 17. Nnyina Nakawesi Stefania essanyu ly'alina lya Mwoki wa Gonja. Mbadde sisuubira kufuna bubonero bwafunye okusinziira senior 6 gyeri enzibu. Naye ndi musanyufu nnyo okulaba ng'afunye obubonero obwo. Era nnina essanyu lingi kuba mbadde neeraliikirira. Omutima mpulira nga gusse wali mbadde mpulira nga zenna sikyetegeera. Mu mwezi ogw'e11 twakulaga Christine Namata ng'akola ebigezo ku St. Andrew Kagwa Kasaala Secondary School. Bw'afunye obubonero 17 obwagazi bw'okufuuka munnamateeka ne bweyongera. Ekyoto kye nnina kubeera munnamateeka. Njagala kulwanirira ddembe eri abantu abaliko obulemu n'abantu bonna mu ggwanga. Mukkiririzaamu kuba okusooka yali ayagala kubeera dokita naye ne bamugamba engeri gy'aliko obulemu tajja kusobola busawo kuba bwetaaga omuntu asobola okuba nga odduka mangu n'olaba omulwadde abadde ki n'atasobola kutwala koosi ya bwa dokita n'asalawo asoma obwalooya. Newankubadde ng'amaka gano gali mu ssanyu olwa Christine okufuna obubonero 17 bonna kyabadde batasuubira. Wabula ate ekyennaku kye balina nti bayinza obutafuna school fees zisobola kwongerayo Christine ku university asobole okusoma amateeka ng'ekirooto kye bwe kimugamba. School fees bannaddiini bwe badde bannyambako. Neebaza nnyo Blaza Musisi kati ng'akolera mu kigo ky'e Kakooge. Yabadde amulabirira okuva mu senior 1 paka lwamazeeko senior 6. Sente zajjamu obuzibuzibu. Ne bagamba sente zaggwawo. Sente zaggwawo nga tebakyasobola kunyongerayo ku university era ne bansomesa mpaka senior 6. Engeri gye lubadde oluwummula oluwanvu Namata abadde tatudde butuuzi ku kyalo abadde aliko waagenda n'ayiga kompyuta okutuukana n'omulembe. Ekinsinze okunsomesa kompyuta kuba mu A-levels mbadde nkwasa math nga nsoma kompyuta kati wano vaaka nensaba osomerawo kompyuta. Nsoma kompyuta kwa buli kintu kakitambulira ku kompyuta. Nnyina atutegeeza nti yakotogera Namata kubanga yamulabamu amagezi kuviira ddala mu buto. Nazaala buzaazi mwana nange ne mulaba nga bw'ati bwafaanana. Kati nemba nga nina omulabirira kuba Katonda yamumpadde sina kyenyinza mukolera kirala okuleka omufaako ne mulabirira. Singa asoma amusuubira okuba omuntu ow'omugaso ennyo. Mulaba omuntu agenda okuba ow'omugaso ennyo eri famire yaffe n'abantu abalala n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Nze mpulira nnyo ennaku nga ndaba abaana bangi bali mu byalo tebasoma ng'ate bandisobodde okubeera ku masomero ne basoma. Carlton Scovia Nakamya, NTV.